ebududa etandise omuyigo ogw'omukazi akakanye kubaana beyezaalira n'abatema n'abatta yaddenga bulijjo magere ga nkoko tegatta baana baago. Enjegeno egudde ku kyalo obukibumbi ekisangibwa mu ggombola y'e Bukalasi mu disitulikiti y'e Bududa. Omukyala Wemesa Sylvia bw'aba Sejambia n'atema batabani be okuli Mushikoma Junior ow'emyaka 6 ne Mutowe Kuloba Emma ow'emyaka 5 nga kitebeezebwa nti omukyala ono abadde afunye ekikyamu ku mutwe. Sylvia Wemesa olukoze temu lino nadduka nga ne gye buli eno tewali amanyije yeekukumye ng'era poliisi n'abatuuze bali ku muyiggo bamuwenja buli wabamusuubira. Sekamwa polisi mu bitundu by'Embale Rogers Taitika agambye nti singa kalibutemu ono akwatibwa agenda kuvunaanibwa mu mbuga ez'amateeka n'alabula bonna abamukukulidde nti bakuvunaanibwa naye singa bamukwatibwa naye. Entabwetera tegerekeko ono omukyala ekyamuviiriddeko okukkira abaana be ababiri bano ow'emyaka 6 n'emyaka 5 bw'atyo n'abatematema ne bafuna ebisago ebiwerako ku mutwe era kyabaviiriddeko okulabika nga bafa. Tukole kisoboka kulabika nga ono omukyala akwatibwa era asimbwe mu kkooti ku musango gw'okukkira abaana n'abatematema era n'abatta. Poliisi n'ab'ebyokwerinda mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bakutte abavubuka babiri abateeberezebwa nti be bakkakkana ku batuuze b'ejjingo mu ggombola y'ekitanda ne babatematema mu kiro ekyakeesa nga 14 December omwaka oguyise ne bakuliita n'ensimbi obukadde bw'eza Uganda 7 wamu ne pikipiki. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ya 2 Katere Gashirafu wa myaka 23 nga nzalo ya ku kyalo jjingo nga naye awangalira namusujja mu ggombola y'e Bukulule Kalungu ne munneyiga Fred ow'emyaka 3 nga ye abadde awangalira y'ejjingo be bakwatiddwa. Abo kiteeberezebwa okuba nti ekiro ekyakeesa nga 14 December w'omwaka oguwedde basuza abatuuze b'ejjingo mu ggombola y'ekitanda e Bukomansimbi eno kutebuukye era kiteeberezebwa okuba nti miliyoni z'ensimbi esoba 7 kosa pikipiki empya ababiri abo bakuliita nazo mube babba. Kwaliko mutabani we ssentebe w'ekyalo ekyo era ensimbi esinga obungi bazijja kuye ab'ebyokwerinda nga bakulembeddwamu amyuka mpaka wa gavumenti ya Bukomansimbi Salon Kalima Fred Paxi bakubirawo enkiiko ku kyalo ekyo okwongera okumanya ebifa ku kitundu ekyo n'okufuna amawulire agava mu batuuze. Kalima Fred Paxi atubuulidde nti ebibala ebyavudde mu nkiiko ezo be babiri bano abakwatiddwa ababadde batematema omuntu ejjingo twabakutte era abantu bejjingo mwebali nnyo mwebali eddala awonno twaliwo ne vice chairman waffe wa district netusomesa mwebali nnyo kutuwa mawulire ababbi abo twabakutte era tubasuubiza tugenda kubatwala mu kkooti aba ababiri babadde babbi ba lulango ababba nga bakozesa amajambiya n'ebisi ebirala ndowooza nga bana Bukomansimbi mubeere basanyufu ate era n'abalala basigaddeyo tubasuubiza ntujja kukola omulimu mulungi. Kitegeerekese nti abo bali mikono gya poliisi e Bukomansimbi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Minister ow'ensonga z'omunda mu Uganda Major General Severino Kahinda Otafire alagidde poliisi eddemu okukyusa bunnambiro obukwakulizo obuweebwa abatesitesi b'ebivvulu okwewala embeera y'abantu okufiira mu bivvulu bino. Sabiti eno abantu abasukka mu 10 bafiiridde ku Freedom City mu kalinnyagana akabaddewo nga kino kyavudde ku mujjuzo ogw'abantu okusinziira kwa lipoota bye ziraga. Kino nno kyaviiriddeko omutesitesi w'ebivvulu yategese ekivvulu ekyo Abe Musinguzi asinze okumanyibwa nga Abitex okutwalibwa mu kkomera eruzira. Minisita Jeno Severino Kahinda Otafire agambye nti kirabika obukwakkulizo obukwatagana ku nteekateeka ez'okutegeka ebivvulu bubadde bunafu nnyo. Kino na kino na kino na kino bijja kukolebwa eyo procedure ya poliisi bagenda kukola review kyekyaleetera abantu obulakati bw'obukwakkulizo barabe ngeri gye bakirongosa mu matisa ga polisi gewereza ku bivuru nti gumwe mu polisi kwazi babanga bayingidde zino zigibazi gulabi kibiki te yinoka mistakes ze zakule bwa wali zaka kundu ti bwe nake naja na nkuzi te sente ukora ti te zidda mu te ti rexa te ka eko rujwa ko wakora polisi review eti ndo maru ndo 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 ndo
kubanga baba gamba mubiri munda tubakumume omuntu nage twalitu imanyi twaluwa bali bagala kwa bomu so police nesara okuma buli wantu wonna awali ebivulo. Jeno Severino Kahinda Otafire agambye nti baina ngeri gye bakwata munnanyini kifo ekya Freedom City nti kubanga ogugwe gwali gwakuwaayo kifo eri abatesitesi b'ebivulu okulaba nti bye bakoleramu tebimalaawo obulamu bw'abantu. Ye yapangisa ekifo kati mwekupangisa ennyumba yange n'ogisamu omuliro n'ojja musango gwange wekupangisa ennyumba yange n'ogikumamu omuliro naye ogwokya gwe musango gwange za yakupangisa kubanga okuwa omusajja yapangisa ekifo yabawa ekifo bakikozese abaali bakikozesa bebatakozesa bebaali balagajavu ne baleetera abantu okufa. Ebyo nga bikyali awo abatesitesi b'ebivvulu bakukulumidde ekitongole ekya Uganda Revenue Authority olw'enteekateeka ey'okutandika okubajjangako omusolo okuva mu bivvulu bye baba bateeseteese. Akawungeezi kaggula abakungu mu kitongole kya Uganda Revenue Authority ekiwooza omusolo mu Uganda basinkanye abamu ku bakulembeze b'abayimbi ne babasaba batandika okufuna ennamba y'omusolo giyite ttiini okweteekerateekera okugibwako omusolo ku bivvulu bino bye bategeka. Abatesitesi b'ebivvulu bagamba nti balina ngeri yonna gye basobola kuwa musolo okuggyako nga basoose okusomesebwa ne bategeera bulungi enteekateeka eno n'ekigendererwa kyayo kyennyini ekituufu. Omukwanaganya w'abategesi b'ebivvulu Tonese Empija agamba nti enteekateeka ya Uganda Revenue Authority erabika erina ebigendererwa ebikusike. Munaku mbale bubazi nga tugenda munaku nkulu ne bagamba buli muyimbi buli mutegesi wa kivvulu olina okuba ng'olina tini namba olina okuba ng'osasudde omusolo. Si kibi naye osobola okukola ekintu ekituufu mu budde obukyamu. Musooke musomesa abantu baffe kubanga n'abantu baffe bano abayimbi balaba bulijjo muziki waabwe bamukozesa bukozesa nga bwe baagala. Tewali muntu n'omu yali asasulidde muziki waabwe naye kati bwe otandikira uno ogamba buli ategese ekivvulu abayimbi abayimba edda nga tebamanyina tini namba bwe bazifuna. Tubadde tubasaba aba revenue mutima mulungi sente muzaagala naye musooke musomesa abantu baffe nti omusiraamu ayaziina okujjukiza abalala nti mulina okusaala. Wabula amyuka ayogerera ekitongole ekiwooza ky'omusolo mu Uganda Robert Lumanyika ategezeza CBS nti bakuteekateeka emisomo egy'enjawulo okuyigiriza abayimbi n'abategesi b'ebivvulu emisolo gino emijja. Wandigambye nti obutamanyi tebukuggyisaako musango kubanga olwedde amuteeka likirabika bulungi nti oyo yenna alina ennyingiza eva mu bizinensi aba alina okusasula omusolo naye ate kitukakatako ng'ekitongole ky'omusolo okubeera nti tubabangula. So twasazeewo nti tugenda kuddamu tuzisinkane ennaku z'omwezi 13 tuyiteyite mu nteekateeka eno namutayika tulabe tutandika tutyo basomesa tutandikira wa division ki tugenda bagulupinga tutya n'ebigenderako. So tuli mu kubaza nteekateeka eyo tubabangula bamanye obuvunaanyizibwa kutambula butyo bw'okubeera nti omuntu yeewandiisa omuntu asasula asasula kyenkana ki. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzaali akazitoye enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Ti amajaani agawakyayiweddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Dembe lyo okuwakanya ebyo ebisaliddwawo akakiiko akavunaanyizibwa ku kuteekerateekera ebitundu nga munnamateeka George Musibwa nnyonnyola. Akakiiko akavunaanyizibwa okuteekerateekera ekitundu kyonna ke bayita physical planning committee ak'ekitundu senga kakasanga nga waliwo omuntu azimba naye nga tekamuwa lukusa kuzimba kateekeddwa okumuwa notice oba okumulabula okumuyimiriza okugenda maaso n'okuzimba okwo era nga kayina okumuwa ne mubudde kayina obudde kamu notice eyo bamukiwandiika ekyo nti obudde bwalina okutuukirizaamu ebikaba kamusabye. Senga omuntu oyo aba tamatidde asobola okujulira ng'ekiwandiika kimuweereddwa eri akakiiko akatu akali waggulu waako akaba kamuwadde ekiragiro ekyo. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Kwagala Violet omusawo omutongole ku nsonga z'abaana abato anyonyola ku ndwadde ezisinga okusumbuwa abaana. Okusookera ddala guba musujja ogw'ensiri ogwo bayita malaria then abaana abato basobola okusumbuwa endwadde teeka wamu nti infection naye ng'infection
kabaka upano kagenze musayi kubanga kasumbi omwana mu lubuto ito chiteka wa mount infection ndo desingo kusumbua abana abato ddala kati infection ye inza okuleta okudukana okuleta okusasema ebintu ebyo bibiri musujja gw'ensiri wamu ne infection kuba bwe wogenda mu ddwaliro omwana we ne bagamba alina infection ino ddayo nti alina infection abaana abato kizibu okwewala okufuna infection naye ekyamagezi kye tukuwa ng'abasawo omwana muwe emmere ezimba omubiri tutuuse mumu nansi weyo gerere mwe tufunira abantu ab'enjawulo nga boogera ku nsonga ez'enjawulo omwaka 2022 gwaweddeko wakati mu nnaku n'essanyu nga mwabaddemu n'akatuubagiro k'ebyenfuna mu bannansi okubuzaawo abantu n'obutali butebenkevu mu bimu ku bitundu ebiri ku nsalo za Uganda n'ensi endala gamba ng'ensalo ya Democratic Republic of Congo ensalo ya South Sudan wamu n'ensalo eye Kenya abatuukana gye balumbaganira abakalamojja mukanyomero kafeka na akamu nansi weyogerere tukulete desubi bana Uganda liyabalina mumwaka omujja 2023 era bayise ku kibanja kya fecha Facebook CBS FM mwaukanyiza endowoza anti bulijezu temu okumuza ukanye emibala mukasa loji asogambye nti esubi lyatugwa mudda mpozi nsubira okudobonkana kw'ebyenfuna wamu n'emisolo okulinyisibwa sebwana Robert ogambye nti nze esubi lyange lyonna lindi mukulima mwanyi era lulibolwo ndifunamu ndali Ronald ogambye nti nze nsubira okukendera kw'ebbeeyi y'ebintu naddala ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo mu birubeni ogambye nti nsubira ekiwamba bantu tikijja kukendera mu mwaka guno gwe tulimu nsibambi Joseph osabye nti government yayambe ndeze ku misololo tugenda kuba n'essuubi ku mirimu gye tukola siraje embugo ogambye nti nsubire bei ya mafuta tyenekenderako omwaka guno promoter Roni ogambye nti nze ngenda kutandika kulwanirira dembe lya buntu erisusse okutyobolwa ennyo Shafik Semwogerero ogambye nti nsubire nguzi nti mu mwaka guno ere kyali bana baliwo mbakozi ba government n'emisala gy'abakozi emitono byonna byandibadde bikolebwako sewaje Habati ogambye nti nsubira government okwongera okwewola ensimbi kanga zigenda atera kubulankanyizibwa na matovu zaituni ogambye nti esubi lyennina lya government ya kuno okuteesa ne Saudi Arabia ku misala gy'abakozi n'obukuumi obuli mu mateeka eri bana Uganda abakolerayo Kasana Richard ogambye nti nze nsubira kwongera kukuba tochi mu bakulembeze banga abannuupu be nalonda wamu n'okuzannya filimu zange Sekitoleke Emmanuel ogambye nti nsaba Katonda atuwa obulamu n'emikisa ku mirimu gyaffe mu mwaka guno omujja CBS mwebala okuweereza Mulindwa Joseph ogambye nti tewali ssuubi kubanga n'ebbeeyi y'ebintu nze ndaba egenda kwongera kulinnya mu mwaka guno omupya abateesa abalala nga Justin Kalibala, Saazi Andrew Kagwa, Senyonjo Edward, Charles Kaweesa, Musa Luyombya, Lugalama Martini, Violet Vienna, Sekamate Julius Rwanda Kochi, Sentamu Maka n'abalala namwe ndoza za mwetu zirabye mwebale nnyo. Abateesa bayise ku kibanja kya fecha WhatsApp ku 0703-275-258 muteeseza bwe muti mu maloboozi gammwe. Kasana Nook Media sinzira mu kibuga Dubai omwaka 2023 wadde yeliensi yange eranga ansaba Katonda abali kuda olinyigirizibwa bokongera okwegatta okukolera awamu akauma faizo sinzira nazuga obugerere omwaka guno ekyandi badde kikorewa kwe kulaba ebbeeyi y'ebintu ng'ekkakkanamu Kajula Steven wano eggangu kaabuuma nze suubi eryange lindi mu gavumenti nti omwaka guno egenda kukola enguudo zonna ezaali zaabomokabomoka olwo munnansali okatambulire moto kanga ye yagala nze muzira Frederick ya Mutundwe government mu mwaka guno mupya enerekerawo okutigomya abajivuganya naddala abawagizi ba nupu amina nze Jesse Gaza beri ya birimu esatu nsubira tewali chamaye nga abakulembeze basse bacha kwata muri wenguzi nga cha sigara ina nze nsubuga Saidi Ngombala y'emanyi masaza ya Ssaabasajja Kabaka ery'obusujju sina nnyo kye nsuubiramu kubanga akati nze nga nze ndi myaka 3 nandi egombye okulaba ku gavumenti endala naye ssebo zowulidde sindowooza z'abakulu abaddukanya leediyo eno era sindowooza z'abakozi abaweerereza ku leediyo eno wabula ndowooza z'abannayuganda ku mutendera ogwa kinnoomu
amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama nakutusi wako modernity amajana agali mwe dekende omuli agati subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice ngabali wa mune pichipichi TVS HLX CC 125 epakasa eraka tosobola kujifuna kuchibanja mpola okuva mu mmogo eraje yune okuva mu yuvraj ebanda. Timu ya Uganda yompiro gwebigere ya Uganda Cranes egenda kukoma mu kisawo lunaku olwencha ku lwokuna ezanyene Cameroon mu piro omulalo ogw'omukwano nga yetegekera empaka za chani ezigenda okubeera mu Algeria omwezi guno okwewalembera ebitali byetegekera embwa bw'ogikuba omukale esooka kudduka. Uganda Cranes mu kiseera kino enkambi yagikubye mu kibuga Sousse Tunisia yagenze okwongera okwetegekera empaka eza chani ate n'okumanyira embeera y'obudde efaanagana ne Algeria awagenda okubeera empaka eza chani efuuke musajja nkeretanyi bw'omutegame afuka msaji ankeletanyi wajitega amemvu elia bibombo. Uganda Cranes munse ya Tunisia egenda kuzanyira ye mipire jomu kwa nesatu eleja kusemba yo kuzanya ne mali kusande eno uluna kule gulo Uganda ya zanyo mpira kwa yo kwa sose ne kwa maliriga golo bili kubili ne Sudani nga golo za Uganda za atebedu Abdu Kalimu Watambala ne Ibrahimu Oriti. Uganda mumpakaza chani ya teke wa mchibinja chechimune Democratic Republic of Congo, Ivory Coast ne Senegal ele egenda kuzanyo mpira kwa yo soka ngetunka ne Democratic Republic of Congo nga 14 mwezi guno. Mukatundu kuno kwe kwafe neno neza fe ezawano Kangao ye mwami wa Ssaabasajja Kabaka afuga esaza Bulemeezi ng'okuva ku mulembe gwa Ssekabaka Kimera wa Kyama byomere bisaato okutuuka ku Ssekabaka Mawanda Bulemeezi yafugibwanga mu nsikirano. Omutaka Nabugwamu ow'Emmamba yafuganga Bulemeezi nga obwami obwo bwamuweebwa Ssekabaka Kimera wa Kyama byomere bisaato ng'alidde Obuganda anti Nabugwamu y'omu ku baana b'abataka abaano na Kimera e Bunyoro okujja okulya Obuganda. Nga tugenda mgebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Eram Uganda Limited abakugu mukutukolera eddagala lyonna lye tweyambisa mu bulunzi bwaffe ate balina n'abakugu abeebuuzibwako ne batuwa amagezi ge tweyambisa mu bulunzi ku bwereere wonna w'ogeetagidde ssaako n'ebyuma ebyeyambisibwa mu bulunzi bwaffe bwonna. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri nnya omwezi ogw'olubereberye ogwa Gatonya omwaka ogw'enkumi ebbiri mu abiri mu esatu mwe lwali bwe luti mu nkumi bbiri mu abiri mu gumu gy'emyaka ebiri egyakayita kkooti e Masaka ng'ekulirwa omulamuzi Charles Yeteise yakkiriza abawagizi abasukka mu kikumi ab'ekibiina ekya National Unity Platform okweyimirirwa yadde nga kwolwo tebaateebwa. Abawagizi ba NUP bano ab'ebyokwerinda babakwatira kalangala gye baali batambula n'omuntu waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yali ayayanira obwa pulezidenti wa Uganda mu kulonda kwa bonna nga gavumenti yabalanga nti okwagala okusaasaanya ekirwadde ekikambwe n'okukuma mu bantu omuliro ssaako nti okulemesa poliisi ya kuno okukola emirimu gyayo egyagitumwa. Wabula abawagizi ba Bobi Wine abamu okuli Edi Mutwe Nubian Lee Kafkostanwe ne Kampala Lukumani Bokoti teyabakkiriza kweyimirirwa kw'olwo bazibwayo kwa alimanda nga babasomedde emisango emirala emijja egyali gyekuusa ku kukuba abasirikale ba poliisi n'okwonoona ebintu bya poliisi ya Uganda. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda Bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tile likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. Bannansi ba Gambia babiri n'omupoliisi basimbiddwa mu kkooti ne basomerwa emisango gy'okuba mu kkobaana ery'okwagala okuvuunika gavumenti ya Pulezidenti Adama Barrow anti bulijjo abantu balamu tebeesigwa jjunju baaleka malangala. Mu mwezi oguyise gavumenti ya Adama Barrow yategeeza nti yali erinnyeggere mu lukwe olwali lukoleddwa ababi okugikunkumula omukono mu kibyanga abaaluka olukwe luno kwaliko bannamajje abapoliisi n'abantu ba bulijjo e Gambia nga n'abamu nti baali mu nsi ez'ebweru.
Abasatu abasimbiddwa mu kkooti bavunaaniddwa okutegeera ku lukwe luno ne balusirikira nga Baba Just kirangiriddwa mu butongole nti kkooti y'amagye Gambia yegenda okubawozesa mu kubamala amampaati agatambuze kovu n'ekitanga erinaasengejja. Pulezidenti Adama Barrow amaze emyaka 96 mu buyinza okuva mu 2017 lwe yamega Pulezidenti Babirimansa James Junkungu Nasiruddin Abdallah Aziz Yahya Jammeh mu kulonda kwa bonna kyokka omukulu Jammeh n'agezaako okweremeza mu buyinza mwe yali amaze emyaka 23 wabula bannansi ne bamuwemukira ne bamutabukira ne bamusindiikiriza n'ekifuba era Gambia yaddukayo kiro. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited abakuletele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka bwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0733 5503 ngabali ne esara afro chicks abaluzo mkoko obuduryo no kubugema era bakola ne mmere yenkoko no kukuwa magezi mubyo bulunzi esara afro chicks. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakizudde nti abantu abasinga obungi ebiwandiiko eby'amagezi bye bagabana n'abalala ku mikutu eminyumiza walanga babisimbuliza awalala babigabana nabo bennyini ate tebasoose kubisoma mu nnyo kiri awo nga tebamanyina bituufu byennyini ebibiri munda. Abayivu mu buta abattanga kanyonyi dansi nga bwakuyita n'oyitaba akusuna okutuusa lw'omulaga akanyonyi ak'ebongo oba akazina mu bbanga okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Seton Hall University mu America ne balondoola abantu 10 abagabanyi b'ebiwandiiko kayingo ku mikutu gya social media. Bakagezi munnyo bakizudde nti ebintu ebisimbuliza ebigabanibwa ku minyumiza wala ababigabana ebitundu 28 ku buli 10 bokka be basooka okubisomamu mu bujjuvu so nga ebitundu 59 ku buli 10 bo babigabana basomyeko mitwe gyokka nga mazima gali nti tebamanyi bibiri munda. Abadde omusaale mu kunoonyereza kwa luno omugezi Profesa Susani Norani agambye nti abantu ekibagabanya ebiwandiiko ate be batasoose kusomamu kuminyumiza wala ye ndowooza nti okugabana ebiwandiiko bino bwe baba bategeddeko nti birabika bya makulu tekibafuula abagezi era abamanyi mu maaso g'abantu yadde ng'ekituufu tebamanyi bituufu bibiri mu munda. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mu bufunze. Polisi mu district ya Bududa etandise omuyiggo ogw'omukazi akakkanye ku baana ye kennyini be yeezaalira n'abatematema n'abatta nga kiteeberezebwa nti omukyalo ono omuto gwandibanga gufunye akamogo ng'olumaze okutta abaana be bano be yeezaalira n'ateekako kakokola tondeka nnyuma bakyamunoonya yonna n'ebuziizi tebannamukwata. Polisi n'abebyokwerinda mu district ya Bukomansimbi bakutte abavubuka babiri bateebereza nti bano be bakkakkana ku batuuze b'ejjingo mu ggombolola y'ekitanda e Bukomansimbi ne babatematema mu kire ekyakeesa nga 14 December omwaka oguyise ne bakuliita n'ensimbi zaabwe obukadde 7 wamu ne pikipiki. Bannansi ba Gambia ababulijjo babiri n'omupoliisi basimbiddwa mu kkooti babasomedde emisango egy'okuba mu kkobaana ery'okwagala okuvunika gavumenti ya Pulezidenti Adama Barrow nga beekobaana n'abalala nga n'abamu nti bali bweru wansi eyo era nga kitegeerekese nti bo abajaasi gavumenti erangiridde nti egenda kubasimba mu kkooti y'amagye. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.